bali kwe kumira kwa mkutu kuneno. Nze sega wa mwari shiti. Mbaga lanyo na jemusinziro kubira nga mkubira. Banange, abavubuka, simanyi lwaki enako zino temanyi butewe mwina kuno nyamu siti. Omuntu tasaasira na muzadde wa muzaala. Kumukubisa mutima na kumutisa tisa. Kati, nga tutandikiddeko, asaidi zeyo, Masaka, Chotera. Ibrahim, nyangabiyachi, onono ngateme na mujobukuru, abiri munana, abira Masaka. Na ye, bagenzo kumukwata, bamukwatidde mukatareke Chotera. Enono, yabadde atunda pulasitika. Mumanyi bineno, bidomola bintuntu webityo, ngabiyatunda. Onagena maso n'okubeera nga akubira maama we amanyikiddwa nga Dorothy Kabasinguzi n'amugamba maama nagenda mu ggwanga erya Saudi Arabia. Naye baanzigyamu ensigo ndi mu mbeera mbi era neetaaga buyambi. Maama yatandika okusattira bwatyo n'atandika okudda eno n'eri. Maama ono nonno nga mutuuzaawo ekijaguzo kakabara mchegegwa. Yatani kukusatira era na agenda au kwe kukula uo musango. Buya agenda ekakabalo kukula uo musango buwacho nibamu sindika eno echibuli. Bambeka ba polisi ba agenda maso nukubanga bano onyeleza. Kumasimu onugiali agenze maso nukubiranga akozesa okuogeleza ganya nenyina. Kati mama apade ya kamusindikile mituwala asatu. Mkazi watunga sente ndara tamanyi wa wakuzija. Ngari mkutia. Bano mkuno nyeleza. Bagenzo okulaba nga emirongoti. Jiba sula. Saidi zeyo. Echotera. Eno jiba asanze Ibrahim. Niba mubuza. Gwe agende Saudi Arabia. Niba kujamu nensigo. Kati echotera ye Saudi Arabia. Bia mkaride kumatama. Bwe batyo. Niba mulete chibuli. Ukakanangawa muzizayo. Ekakabara. Eno jiba kudewa musango ku SD number 11 stroke 23 stroke 12 stroke 20-22. Omusango gwe jibali bagugulawo nga bagulawo musango ogw'okuba nti ono yagende Saudi Arabia najibwamu ensigo era ali mu mbeera mbi. Kati bamuzizaayo asobole okubanga abinnyonnyola lwaki yabadde ayagala okufera nnyina n'okutiisatiisa ab'enganda ze abwatyo. Yagambye nti nanoonya engeri gye nnyinza okujjamba zadde bange sente nga sigiraba. Bwentyo nempalapalanya kwe kubagamba nti ndi mu mbeera mbi basobole okumpa akasente munnange nali nkeetaaga naye bansonyiwe munnange munsaasire. Nze sigenaako Saudi Arabia, siyina pasipooti, visa tewali, kati nsaba busabi kugenda maso n'okubanga munsonyiwa. Nonno emisango egimu oyinza olowooza nti oyinza okuvaamu bw'otyo mangu mangu. Naye ne kukusukka amaanyi nga wadde gwe waguggulawo maama naye ate mu kukyukakyuka ate gavumenti n'egwezza ng'omuntu oyo alina kusibibwa. We gumuka muvi ng'alina kusibibwa. Kati Ibrahimu nyangabyaki yakiyitanga ekyokusaaga nti yatiisatiisa abakadde ne bamuwa akasente naye mwattu ekintu ekitali kirungi. Atoyo siye yeka. N'abaana bangi nnyo bagenda maso n'okubeera nga beewamba. Olw'okuba manyi maama we yafunye akasente mu kibiina. Bazadde be balinamu akasente akatonotono. N'agamba bannange bampambye musindike sente kuneeno. Naye ekintu ekyo si kirungi. Ekintu ekyo si kirungi. Myaka 28 Ibrahim oteekeddwa kubanga olina omulimu ng'okola ky'ofuna ekitono ky'olina okutetenkanya ate n'osobola okubanga okulaakulanya obulamu bwo, okulaakulanya embeera zo na buli kimu. Naye bw'olowooleza mu bazadde bo okubatiisatiisa, kati waliwo abazadde abamu ng'alina pressure, sukaali n'ebirala. Singa omugamba ekintu ekifaananako bwe kityo nti eno banzigyamu ensigo n'ebirala, olaba ezimukubiraawo. Gw'osuubira okuggyamu akasente ate n'okomekkerera ng'afudde nga tolina okujja okumuziika. Kati onaabaawa, onaabe Saudi n'ojja okumuziika. Era onatuko onaabagamba ki? Nti ensigo bamaze n'ogifuna n'okomawo amangu ago. Kale, twegendereze mu bintu ebimu, nze mbabuulira. Nze sigaba mu Rashidi.